abawala mulekera okumala gamansa padzi we musanze kubanga ekyo kintu kya bakitoba kyekusifu nnyo teringa daipa ya mwana enerimu omusaayigo kyovola botambula n'akaveera akaveera ko munsawo nti bo padi gyokoseza gizinge mukaveera gwogyesuulire wolowooza wali seefu omuntu omulala wataagisange okulowooza ate waliwo abantu bamunga kati ku mirimu gyaffe batutera bubaketi obwo naye nawe beerako omuntu batukumanga butaba bakyafu kusaasaanya musaayi na pads ekyo kintu kya munda nnyo si daipa nti bubi bwa mwana muto nawe bw'osanga obyoga obani yasudde on daipa naye kusanga bupadi kati ebifo ebimu ebisinga ku mirimu gyaffe abalongoosayo kati kusolti alongoosayo mulenzi kati kuba kafaananyi nga baketi ejjudde nga buli omu ali mu nsonga.